Okay, agomuna fagina amaso kubanga ogubera omukutu guno gwachimbwa update tukubuza kone tukuwebaza emirimu gyesoto kubanga wekolera webale nyoge n'amaso kubanga oliko chokola ekigatta yakunkulakona y'eggwanga liyite tafali webale nnyo kubanga okola emirimu gy'enjawulo abayita mu kusomoza okw'amaanyi gamba nga bali mu kusomoza kw'ebibufuzi abali mu kusomoza kw'ebijambiya n'embeera endala zonna tubasasiddeko bannaffe abali makomera namwe tubasasida tubasabira mugende maaso okubanga ati wabaawo bwenkanya musobole okuvaayo olutambi lwali lugenda kutunulira nnyo abantu abali mu makomera era twagala okusaasira bannaffe bonna abali mu makomera naye nga muna tubabuuzizaako nyina gye musinza okubanga mutugobera yenze muzikulwa kisolo matinchimbo olunaku lwaleero tusazeewo okunoonya ku mukwano gwammwe na NUP kansala ate nga MP mumero nomumanyi bulungi actually ebyaffe bimwetolerako y'omu kubateeronda teeronda lwakuba nti yali tayagala kweronda naye olw'embeera yateekebwawo omusajja ono bamukwata ne bamubuuza actually n'abula nensi nimwinabira nga tubanja male mu birwaliwa kansala mu birwaliwa James mu birwaliwa paka ne bamuproducing oluvannyuma ennyo nga n'okulonda kwaggwadda bintu bigenze maaso balonze balayidde bakoze batya nga tali actually bwe bamuteredde badde bulayo basabadde naku ntono nnyo okulabika nti ekyo kiba kikansolinga okusinza ku ssemateeka wa stewolo wayogera naye abweggwanga abadde bagenda mu kansolinga nti musajja naye bannabo baloya be n'abalala ne bakola ekisoboka okulabika nga ateebwa n'agenda bw'atyo n'alayizibwa ku kifo kyekyo bakansala bwa Lubaga wano wetusinzidde kubanga tumusanze mu office tugenda kunyumyamuko naye ate twabe atunyumizide ku mbeera y'ekkomera tumanyi kibaddeeyo myezi ndajjadenga 6, 7, 8 kubanoza kwatwa January kale ndio tujja kunya sasa okulaba kansala so nange nsanyusa okubalaba mwebale nnyo ekitugiyimirizaawo njagala okwebaza okuba nti munoonyezaako nzaani esebo sabo oli mukulembeze amina kitibwa kya mukama tumuddize ekitibwa n'ettendo kubanga ffe tetulina kituli Katonda yayambye buyambi kulike komera ekomera navaayo mu nkomyo navaayo mu kutulugunyizibwa tebyali byangu sometimes ojjukira muno obulamu buno yagala n'okukaaba amaziga kubanga embeera teyali nnungi tutandikire babega nga tunaba kutugirayo obulumi bwayitamu bwonna mu biru yaani okutuuka mu mbeera emuwamba n'abuzibwawo gwani mu ggwanga lino mu biru nze kyenyiza okugamba nti ndi musajja eyeewaayo okulwanirira omuntu wa bulijjo ndi mulwanyizi w'eddembe ly'abantu neewaayo okulwanirira muntu wa bulijjo neewaayo okubanga nkulembeza ensonga z'abannayuganda ensonga nga nsoosotwaza ensonga ebigendererwa by'abannayuganda eddembe lyabwe okulwanirira omuntu wa wansi oyita mu mateeka oyita mu byabufuzi byonna mu mateeka ebyobufuzi kyeki kubanga buli kimu kirimu ebyobufuzi nga tuyita mu mateeka nga tulwanirira omuntu wa wansi nga tulwanirira omuntu okulaba nti yeyagalira mu nsi ye Uganda ndi mulwanyizi w'eddembe ly'abantu oli munamateeka ndi mulwanyizi w'eddembe ly'abantu kyonna kyokola kasobola mulwanirira eddembe ly'abantu kasitoba ndi human rights activist nwanirira eddembe ly'abantu saaga kuddamu zi professional ono kuba oli onamugamba nti ono looya nga gamba yabikola kubanga looya ndi mulwanyizi w'eddembe ly'abantu nwanirira muntu wa bulijjo otuuka otekuteeka obunkenke ku ggwanga ne batuuka n'okubuzaawo munnange omanyi bano basajja batufuga batiitizi era ebintu ebimu ndowooza kuba kati nze sina bigambo byenjogera biri awo wabula ebigambo byenjogera z'ensonga ez'abannayuganda kulumira muntu wa bulijjo obulyako buli mu ggwanga ekitta abantu okubuzaawo abantu abatalina musango abantu abasibako emisango nga si bituufu byebyo ebintu ebinsibya era bageze basiba emirundi mingi yenze bw'oba ogeze mu kalulu si kyenyumirizaamu naye nga kyekituufu yenze munnabyabufuzi gwe basinza okusiba mu 2001 okuva mu 2018 bankwata ku byabasiraamu ngezonjukira bulungi we twali ku International Crime Court anti-corruption court we bankwatira akabadiya ne banteeka mu drone ne bantwala nga bantulugunya nga nwani eddembe ly'abasiraamu nga ngamba no abantu banene tebasobola kubeera nga bamaze mu kkomera emyaka 2 nga temwagala kubawa bbeeyi ate nga temulina bujulizi nenyingira mu nsonga zaabwe wamu ne kanso wa miri ne Geoffrey Tulyamusiima ne banjoola kubanga balina mu mmotoka yange nga tubabaza okutuwa bbeeyi ne bajja bakwata bayiso n'aba CMI nga bambuuza nti
mubate nimugamba mutulage arrest warrant ne bagamba olugezigezi lwaki ne bankwata ne bantwala mwala bingeje bankwata ne banteka mu motoka ne bantulugunya so okuntulugunya sigwe gusoose baze bantulugunya nenge ensonga ze bantulugunyako ensonga z'abantu so ensonga gyogezako gamba nti nno mu biru yani mu ggwanga muno munange sina kyendi wabula nyimira ku nsonga z'abantu nyimira ku bintu ebiruma abantu nyimira ku mazima sekkiriranya ensonga z'amazima genda maaso n'oggwanga osubscribinga genda maaso n'oggwanga olikinga emboozi eno baako gw'ogigamba baako gw'ogisindikira naye agende maaso n'oggwanga alaba ku kansala mubiru ono asobole okutegeera embeera kansala mubiru mwasobodde okwita mubiru okwatibwa nnaku zamwe zaali mmeka nze nasooka okunkwatya ddala okusiba ebbanga ogwe bansinze kwali bankwatya mu January era guno omwaka ne bansiba wiiki singa 3 bwe banonderawo nga ndi mu kkomera then wano bankwata mu first week ya March awo first week of March sijjukira bulungi nenjukira omwezi gwali gwa katandiko gwa March mwe bankwatira basooka ne bakukwata nga okulonda tekunaba kulonda Kalangala twakava Kalangala bali kuba nali ku timu ya Kalangala mukama nanyamba awo nembuukawo tebatankwata awo nasimatuka nembadukako yes then kati bankwata mu January nga tuve namisindwa tumaze okuba namisindwa tuyise mu mbali tudayizit namayingo nga tudda namayingo tuvudde wabameri tumaze okikuba kibadde massive nnyo tuli mu drone kubanga nali kulemera mu timu yali ekuma president his excellency Robert Sentamu Kyagulanyi kati nga mwendi kati abasajja bajja batusalako kubanga twali twawonye eri nga bagamba waliwo abawonye netulina okukwata nga fena batwagala munda awo batukwatirako ne bankwata ne banteeka mu Mbale Male police station CPS yeyo ne tumala olunaku lumu ne batutwala mu magistrate court yeyo ne batuleka baturimandinga mu Bubulu prison tetunaba kuli mu kulonda awo that was 7th nga musanvu batukwata ne batutwala eyo ne mala weeks 3 era ije banondera nga nze siri mu balonda fe tuli bakwata tumayina kifa mu ggwanga amawulire ogaluka kutoga tanti wangu dakalulu amawulire of course nga nalina akamalo okufuluma amawulire gantuka ku ne bangamba nti ki owangu dakalulu n'abasibe be amini ne bano ba prison babayita batya abasirikali kubanga byaliwo nnyo ku radio KTV nga babiraba buli omu nga babiraba ne bagamba sebo wawangu dakalulu sabo tuwulire ku mbeera y'enkomera nga lunaku lw'okulonda ebeera etya abasiba babeera mumanyi ki yebweru tosobola kukitegera kubanga okujjako mubeeramu abamu nga bafuna bu radio abo bali specific naye kati nga ffe bali batusibira mu lukulu lw'abantu nga tolinawo oyinza kufuna information nga tosana kutegeera nti nno waliwo ekigenda maaso wabula ng'owulira enduulu kubanga yahawo nga babala kubanga Bubuulo Manafa prison mwe batusibira yali kumpi ne polling station yes si gundi nene nnyo kati nga bwola Kyagulanyi nga abantu Kyagulanyi ng'owulira nti ki munange n'abasirikale abamu abali bakuuma nga nabo abamu nga tebatuwagira naye ate era nga bamu batuwagira nga bagamanyi nga era ng'olaba nabo bawaga so awo wetufuna okumanya pulezidenti oti akoze atya fiire eyo omutima gyasuka ne gitukuba kati ffe ekyatuli mu birowoozo nti wano tugenda vaawo nga ba freedom fighter tugenda vaawo nga ba hero kubanga ffe twali tumanyishibwa ddiiru twakawangula nga tukimanyi nti ki nti Museveni okitegeera nga tumanyi tugenda fulumanga bamandera tuvuddeyo tugenda mu State House kati wahitawo ennaku 14 bamaze okulonda 15 16 obaawo Mr. Museveni bamulangirira tugala tewali kiriwo tuyingira ennaku 3 ennaku 4 ennaku 5 tugamba sajja yakira abakalu akabbye so naye netwezaamu amaanyi netwekumakuma ne baganda bange netwezaamu amaanyi tugamba wadde akalulu bakabbi Katonda ono gwe tusinza wa amaanyi era nja kulagako ku buvidiyo bumu munnange waliwo bannaffe abali babukwata oba babukwata batya sijja bigendamu munnange batukwatanga nga tusaba era ngenda okulaba nga twasabanga nga tusaba nga tukkiriza Mukama nti tugenda time ejja kutuuka tufuna obuwanguzi nanti twaliyo ne Bagaddafi twaliyo ne ba Trinity twaliyo n'abaana bangi batoomu
abo balinga ku security ya president betwali nabo abali basimatuka kalangala yaso bali banji oteba na kuzo mazimeka ezo ze natebwa nga 23 omwezi gwa January kulonda kwa gwada president bamaze okumulonda aba LC5 batulonda nga 21 waita wena ku 2 kwegamba basajja bamusimanyi kye bali babala kubanga lwaki banta bamaze kunnonda bo bali bamanyi nti abantu bagenda kunnonda nzize banwanisa era wakimanyi nali ngenda kwesimba kuba speaker nira bagenda okulonda speaker nga siriwo so nzize rigimu eno egezaako okunyigiriza bakubulira basakabuka akakuuma akalulu ako abantu bekolamu omulimu era njagala okwebaza abantu baffe naddala omugenzi Brian Mbogo nsubuga muganda wange oyo yali nnyo mu kalulu kange era we nafuluma nampa report buli kimu ne DRFM zinga azina bambi yambeererawo nyo yafa omugenzi oyo yafa era wiiki ejjangenda bamba tegeezaako tugategekawo okusabako okwebaza Katonda olw'obulamu bwe omugenzi oyo ye yabeerawo nnyo n'abagezaako okumugula nga bamugamba emuveeko kwata $5,000,000 DRFM zituwe munange nga waliwo abaagala bampangule ndi musibe ndi mukula ya ddembe ly'abantu niira ng'olwedde banwanisa naye nayimirirawo ne ttiimu yange yonna bonna abali mu kalungi njagala obeebaza ne bagaana okundyamu nafuna 95% kubanga eyanzirira namusinga obululu 7 eyanzirira namusinga obululu 7 ndi musibe siina kyemmanyi wabula abantu nga nga tolina nakyomanyi naye abantu bo ne beekolamu omulimu ne batuula ne bepulaninga tukole bwe tuti kwegamba bintu bino golabanga Katonda yakirimu nga simanyi gange si buyinza bwange mbuno wabula Katonda yakirimu ekintu kinene kati olunaku lwe baddamu okunkwata nali ndowooza His Excellency Robert Ntamu Kyagulanyi Bobi Wine yali amaze okulangirira okuba nga tubanja obuwanguzi waffe mu mirembe era ndowooza bye bimu ebyakulasa nga kkooti eri tumaze okuba nga tugibuusabuusa olw'ensonga ezaaliwo zimumanyi obulungi nga Bobi Wine amaze okulagira agambye nti bannange tutudde mu bantu kati ndowooza bo okwekengera ne bagamba mu biru yomu kubatuuka mu bantu ate abantu bamuwulirizaamu nnyo Mukama amuwadde ekisa ekyo katumulumbi era bajja ku ofiisi yange abamilitale bajja bangi nnyo 99 patrols nezijja nezisalako ofiisi yange zalinga 8 naye nali ne balabye dda neva motoka yange nenziruka ne mbaddukako ne bangoba ne tebasobola kunkwata then ne bakwata emotoka yange ne bagitwala Kodi Kampala police station gyamala emyezi namala kufuluma then ku Lwokutaano that was Thursday then ku Lwokutaano mba ntambula mu bitundu byange ebyekasubi abasajja ba CMI gye baava ne dabo kabini yaabwe ne bankaba bayina emmundu ziri enkambwe ne babika feesi yange ne banyingiza mu dabo kabini yaabwe ne bankala paka ku CMI jobadde ebbanga lyonna CMI bantulugunyayo butulugunya ebbanga lyonna ndimaze ku military prison in fact kasita abantu batandika okunanga nti nfudde ne batwala mu military prison mu General Court Martial then batwala mu General Court Martial ne baremandinga tewaliiko kitale tewaliiko CMI military prison byebifo byembaddemu military prison kasita nava ku CMI ne banteeka ku military prison saddayo kugenda ku CMI military bami tebantulugunya wabula ekintu kye bakola military prison banteeka mu room nga room eri mbeera munze kasira bakitangala sina kyemmanyi kifa ku nsi kati ekyo nakyo kikuba obwongo psychological kati ovumukako omuntu nga bakuwako emiggo ku makya naye ng'ojja n'otambula bakubasibe ne mukuba ku matatu ne mutambula naye ate okuteeka mu kaluumu n'obeera omwo nga dayiti yokka yekulaga bw'otegeera ti nno obudde butuuse breakfast nga bakuleetedde obuugi kwegamba ekyo kikuba si mwezi gumu si myezi 2 wabula ng'oli omwo bw'otyo 24 hours ekyo kugambye gunda mala emyezi gibadde nga 5
embeera nagimu emyezi ng'etaano kubanga kati Mr. Museveni wamala okulayira ne bataba edi mutwe awo ne ntandika okufuna ku space ne batandika okunzigulira naye nga bwe banzigulira era olweggulo banyingira ne banzigalirawo kalumu naye no banzigulira ne interactinga n'abasibe then olweggulo nga era nafuna nnyo omukisa mu kaseera ako banziguliranga kubanga nze ni musajja mulokole natandika okubuulira enjiri mubasibe era navayo babuulira enjiri eya Kristo kubanga bagamba ekintu kimu bomba mufudde waliwo obulamu obwenje mugenda okulaga kikulu nnyo okutegeera wa gy'olaga gayena gyeri neggulu gyeri ne mbabuulira enjiri era navayo abantu abasinga nga balokose nga bategedde Yesu ate abantu ne bategeera n'okutegeera nti ffe tetuli bakozi ba misango kubanga bamu baalabanga ebigambo ebinvaamu nga bagamba eyi musajja wattu baasiba waaki ng'ate nategeera nti n'abasibe nabo bali bubi abamilitale abasibe ab'amagye abamu ne bambulira ebizibu byabwe ffe tufuna emitwalo 45 ate ne batujjako simagaledenzo oba magaledenzo eri awo sako wazalendo babatema ssente ogulabanga ayinako emitwalo 15 bayina zifamire kati nga nabo bagamulenge mutuyambe mutulwanirire naffe ki ngogolaba nabo nange ndi nabo musibe ambi n'ekizuula ati abasirikale abamusibabi kubanga nafuna interaction ennungi nabo nga tusoma ekigambo nga tusaba nga twezzaamu amaanyi wafuna omukisa okusibwako n'abamu mu struggle nze in fact bemanyi abaana bebasibiraawo waliwo omwana gwe bayita Waiza Bukenya Moses amanyikidwa nnyo nga Waiza ne babawo n'omwana omulala nga amanyike nga Bruno Mwanje ne Gimmane naye ate bamane babatwala ekitalya baba ne babaza ekitalya nga tobalabako ate ngo balabirawa obadde mu isolation oli mu isolation toyina balabira wabula nabategeerako nti bazze nabategeerako nti bazze bajjako ne bambuuzako kuba facility nene nnyo kibangirizi kinene naye mulimu bu safe house special rooms kati mu kibangirizi ekyo munda mwe babeera naye era mu bulumu bubeerawo era eriaso okujja nayogerako naawe katono n'avaawo so bajja ne gamana gumako nalebo ojja kuvaawo ba interactinga naba naye nga nze tebanzikiriza ku interactinga na muntu okusinkana abantu bwekibadde nga kitya eri tebakkiriza kulaba bantu naye nti bino ebintu ebimu nti gweyinza okulaba nti military prison bakutadde kubanga military prison teringa nga civilian emmere gye balya mu civilian prison si yemu military prison bagezaako okulya kamere akali awo naye era si keekali awo ak'amaanyi naye ate kasingako akaki akekitalya kasingako kubanga ate siko osoboka tesitinga kati gweyinza okulowooza nti kyammere nti akasemere abwe simbi nnyonyonyonyo naye embeera eri gye bakuteekamu mbi kati nze basooka ne bantwala mu tumukunde waliwo bagiyita tumukunde seero simanyi kubanga bagiyita tumukunde seero naye nga abasibe baŋŋamba yemanyikirwa nnyo kondeemu ku mulembe gwa Amini mubattiranga abantu ku mulembe gwa Amini gye batulugunyanga abantu ne babakuba amasasi ne babatuga kati gye basookera ddala okunteeka nga ndi eyo nzekka waliwo ne civilian omulala gwe baali baleesi naye nga naye abeera mu kaluumuke naye nga ndi eyo nzekka awo ne bagambe kati bakigambanya nti bakingamba luvannyuma nti wali mu kondeemu awo Amini loza mujikasweza Amini mubattiranga abantu gye battiranga abantu eyo era abantu abasinga military prison bagirabanga gye battiranga abantu kati kibasooka okunteeka ne banzijayo ne banteeka eno ku kota gaadi kizimbe kinene naye mulimu bu special rooms naye era nga mulimu n'abasibe abalala kati nze mwe bansibira mu special room in fact baŋŋambako oba ne bakayihulo mwe babasibira ne Bobi Wine bwe bamukwata ku bino eno era naye bamuteekamu mu bulumu okunaaba n'okusala ku nviiri n'okusala enjala kati weekend ng'eyo batwitanga ne banzijayo ne bansala enviiri zikuze ne basala enviiri ne banzijako ebirevu ete bakiza muntu kuba na nviiri bakusala akapati kawalaata balina mashini ezisala yes balina mashini ne bakusala enviiri ne bakusala wenna okunaaba of course balina ebinaabiro ogenda n'onaaba omala okunaaba n'oddayo mu kaluumuko naye nga tokyeri nti obeera nobudde ne buziba kati magana wange of course abamu basiba n'empingo abamu tebabasiba nampingo kisinzira ku musango gwo kati nga okumanya nti obudde bukedde kugamba kyantawanya nnyo era natuuka nemba nga seetegera bulungi mukama mwebaza nti
katonda yankumu obulamu mind zange nesta kaba mwezi kize misana n'ekiro muba mwetala naye nga kikubuza okumanya nti wakati obudde bwakumakya otegeera nti bukedde nga baleesa abasirikale otegeera nti saa 7 nga baleesera ki otegeera nti kati sawa yakwebaka nga bakuleetedde sapa oli muli kati oli muli toyina kyomanyi oli awo kati gwe kiteeke mu birowoozo nti kati bakutadde mu ruumu oli omwo olunaku lulamba 24 hours you don't communicate toyina kyomanyi wabula n'obeera awo nozuka ne webaka noddamu my brother for 5 months tewali bweru naye ekyali ebweru waliwo ndowooza abamu ku bantu era abakulwanira na biki bategeka olumbe nti mubiru yafa era ne bakuma n'ekyoto ekintu tuizoga nti eringa yali wake-up call yaabo ku maddembe abaali bakulina ndowooza waleeta olunaku lumu ne baproducinga kino ekyakuyambamu olumbe olwakumwene ebweru. Well, the truth is chanyamba. Fe mu Buganda tetukkiriza mu muntu kumubika. Naye ate nze ndowooza ekibi ate kolo kyafuka ekirungi. Kubanga singa tebateekawo mbeera eyo saali fulumye. Osanga senga kati okyalo tomanya nalibadde n'obulamu si kyabuyira kati. Kati kyenazuula nti kyobola beera ngamba bannabyabufuzi ab'enjawulo tubanje baganda baffe bali mu makomera bannayuganda temukowa abantu bangi bakyali mu makomera buli woosiriko munota mwogerako eri baba bakwerabidde basobola okukola kyonna notoddamu nakulabika naye buli wobeera mu media ng'abantu bakwogerako ne baba bakuwamba nga bamala ne bakusesema kubanga abantu bakimanyi nti gy'oli naye abaana bangi kategooza abaana bameka be bakwasa nze mu birundi LC5 abantu banonda bamanyi naye abaana bangi be batamanyi abatalina linnya nga bali kitali eyo talina nasuubi nti alikera ku makya n'ava mu kkomera Sserunkuuma oyo gwemulaba bamusibye emyezi 9 mukulembeze naye kati tugeza kugamba tukwa eddoboozi lyammwe eddoboozi lya KTV kulu nnyo mu kukwata mu kununula abantu abatalina misango kulu nnyo mu kujja abantu mu busibe kulu nnyo kubanga abantu bangi bakyaliyo kinjaga okutegeeza ekyokubika kyakuyamba tokinaako mutawaana kuba kyakuyamba kyekimu grounds mukama ze yakozesa abasajja bano okutandika okunta oba n'okuntwala mu General Court Martial kubanga okimanyi bulungi nnyo nagenda mu General Court Martial nga bamaze kumbika bo nga baagala kulaga nti akyaliyo mulamu webakubikira wali okyali eri ku CMI kati webambikira baali bakatwala ku military awo kondeemu eyo rumu naye nga ndi mu kondeemu eyo kondeemu kafu kabi nnyo kati abamu babakimanga ne babajjayo mu kondeemu ne babazeyo ku military ne babatulugunya ne babakomyawo oba ne babakubye bababuuza oba otegera era nange ye yali process bakuteekaawo then wani batandika okuba nga bakujjayo once in a while naye mukama yanyamba nti abantu katonda yakozesa abantu ne bateekawo embeera ne bandeeta mangu mu kooti kasita bakuteera tuta mu kooti somewhere somehow mukama aba alina kyakutaasizza batandika okufollowinga keesi yo ne bibadde basuubira okukola batandika okubala nga basalamuko abantu bafa obandera tosobola kumanya tosobola kutegeera naye sisobola kiwakanira nti abantu tebafiirayo ku CMI sisobola kiwakanira kubanga batulugunya abantu abatalina misango ne bakuba emiggo n'okaaba ng'omwana omuto ng'olwakubuuza ate n'ebintu byebakubuuza byewuunyisa bakuba amunoza muyinza okujja ku gavumenti mumanyi gye twagijja n'ogamba tuli mu nfuga ya mmundu oba ya democracy kwogera bigambo bino byenjogera muganda wange era bino mbyogera mwongere okunsabira kubanga I don't know bayinza n'okuddamu ekya ne bankima naye nga temunagibye bino ebigambo bye tulina okwogera kubanga ge mazima bayibuli egamba wamulimanya amazima gali bafuula ab'eddembe ffe tetugenda kusirika nga tulaba ekikyamu owulira otya ng'oleeteddwa mu kooti abantu obazze ku kooti oli mu maaso ga kamera wagira ku kirole twakola wagira ku kirole bakuliko empengu ekikudde n'emabega n'okkirira ku budaala n'oyingira kooti n'oyingira mu kaguli oyingira otuuka mu kooti ng'abantu bali abayitirivu kamera owulira otya
of course essubi lyakomawo kubanga nze gye nali nga sime bandigendako ne mu kkooti omanyi kubanga bakuma ne mundu ng'oli mugulire nga mundu zezikuma bantu bakuma tobamanyi nako ng'olinga nga muntu ng'olinga mutujju kati bakubye wenna amagulu bagamenyeemenye kati we najja mu kkooti nakyewuunya era nalaba essuubi nti buli waggulu wa buli kintu waliyo Katonda nagamba ddala nange ndi mu kkooti mu birundi mu kkooti ngenda okulaba bannamateeka bange ne ngamba kanso wa Mary kanso Geoffrey Muze kwegamba neziramu amaanyi neraba kanso Bumalukwago bannamateeka bange emikwano gyange bangi nembalaba kunevuziramu essuubi ne bazizaera mu military prison kati kati Kondemu banzijeeyo kati olwo omaze okubuuka CMI kati olwo batadde mu prison yaabwe kitegeeza omuntu azzeeko mu kkooti tadziwa mu Kondemu kisinziira ku influence yo nebiki bye wakola nze sadde mu Kondemu kati banteeke n'okukota gaadi waggulu neera ng'oli mu room oli mu special room ng'obawulira bogenda naye ng'oli mu special room era tekukkiriza kugenda muntu yenna kitegeeza ebbanga lyonna ery'emyezi gibadde emeka emyezi gibadde gigenda mu 7-6 emyezi 7-6 tolabanga ku muntu onoomu tosinkananga ku muntu onoomu tewaali ne balabiranga mu kkooti oze mu kkooti emudemeka najja mu kkooti emirundi gya baliwo batwalanga ne mu kkooti nga looya bange tebamanyi nga talina omwaliyo ne bakutwala butwazi ne bakusomera emisango ne bakuzzaayo emirundi gibadde nga 6 gye mbaddemuko mu kkooti eyo naye ng'egyo emirundi 6 bannamulengo bayinza okwekira ennyo bamanyiko emirundi ng'egi ekinene ennyo naye nga babadde bandeeta ne batwala nga tewali mutwaliwo ne bakuzzaayo kubanga balooya bo tebenne bagenda kutegeera nti bakuleese tokommunicate nga mbobakubira amasimu nagezangako okuwandiikira OC ne IO nga bona tebeewala ensonga zange obiwandiikako ki obasaba empapula ne bakuwa empapula zibaawo abasibe bennyininyini bakuwa baba n'empapula zaabwe abamu mukomera bandooza balina mu privilege nga balina empapula balina ebitabo so nga bampa ku bupapula n'empandiika omuntu ono akuleetera emmere ofuna akade n'onyumyamuko naye wamulabanga n'omutegeera nti aleese emmere abadde afaana bw'ati obatekanga okuleesowaani n'afuluma yes kati ate sometimes emmere bagindeeteranga naye sometimes ate nga time ya lunch wetuuka nga banzigulira kubanga nali mu facility naye facility nga mulimu special rooms kati obaite emmere nga ngenda nenjifuna muba nena abantu bana basibe nenkoma mu rumu yange sometimes nga bagindeetera wafunanga obudde okugenda mu basibe nga tiso interact with them akatono ng'ogenze kufuna mmere naye nga n'abasibe bennyininyini bonna batya omumanyini era obaako obukuumiro obw'enjawulo nga bakutambulirako bambega babeeramu naye nga bafudde basibe ekyo nakitegeera leeta waliwo munnange omu sijja mwogera for city reasons musajja w'amaanyi nnyo naye yaŋŋamba nti honorable bakuteekako bambega bali mu nebefudde ng'abasibe kati nga bagezako okufuna message gyenjogera gyenteeka mu basibe neze namugamba ate kati abambega benjagala okugamba amazima ate abasibe babuliranga njiri mbabulira njiri ya Kristo n'okubalaga ensobi egimu zeekola kubanga bagamba tosobola kubeera nga oli munauganda olina omusayi notandika okubanga otulugunya munno ng'okimanyi talina musango naye nga tewaliyo abantu abatta abantu bangi nga tebabakwatako obadde owulira otya embeera y'okulayizibwa nga tolayizibwa ng'ebbanga ligenda constitution eyogera birala ku muntu atalayiziddwa kibadde kikuaffectinga kitya ekisookera ddala nze essuubi bayibuli tetukiza kugwamu ssuubi naye waliwo natuuka essuubi nerinzigwamu nti nga manyi kifo kyange bagenda kukigaba nga manyi nti sikyasobola kuddamu nga naye ndiddamu nange nevuga ku mmotoka yange nentambula mu bantu nimbirako kugambanga abasajja basiba emmotoka nagijjayo emmotoka nagijjayo nava mukomera military prison nenzijjayo naye mali jagamba nti ekyokulayira nalayidde naye nengamba naye bannange kyobulaze ŋŋamba Katonda yabadde mwene ensonga n'okulayira kwange nakwewunyiza nti ndayidde nze nga sikikkiriza naye ng'olayidde nga ndayidde nga kati ndi road councillor
fuli kati kifiringa kati ndi road councillor bantu banonda kati ngenda kuwa service mu bantu kubanga abasajja bano target yaabwe ndokugambira ino kwesumba kuba speaker era nali ngenda kubulya naye abasajja bano bo baze buli obalaba omuntu nga ayimide ku mazima bajja kulwanisa ne ssente kasaba kulabanga toyina katembo nga wasalawo nga ne ssente tezikuyigula bajja kulwanisa mu bintu ebirala bajja kuteekako emisango bajja ku stage nga abantu bangi bakuguleko emisango ono yakola bwati kati nga baganda baffe basegirinya ono teyasoma bajja ku making sure nti bakuteekako obunkeeke emisango gy'abasegirinya gye baliko bijambiya bateekawo eyo yonna inembere kasita bakulabanga olemedde ku mazima njogera ku bantu kati abaddala kubanga mulimu abazanya ne comedy mulimu abazanya comedy ne beefuula nti babasiba naye ate nga bali ku ssente bakola Chichari Kansala James Mubiri, Kansala James Mubiri ono kati Kansala LC5 Lubaga North achika butere ku Post Hall era yamazo kubanga akubira ebirayiro bye ndoza n'ebitambulira ko mukulera abantu wadde desho musobo power n'ebirala agenda olukiiko olusoka simanyi olwadde ogenda okutuuka okusoboka nalutuddemu nabadde lwaggulo nalutuddemu okay Kansala embeera eno ey'okubeera ng'obadde musibe ekoseza mwetya mu mbeera y'omubiri wali musajja munene onenga gy'owulira gy'okoseddwamu ekisookera ddala ebyaddala enkoseza health wise nzira kubanga munange mukama yantondanga seekubagiza nti newembeera ndi mu mbeera mbi abantu saaga bakuba mbeera yange embi ebyaddala siri bulungi health wise era ngenda ba ntambula kuko omwezi ogujja munsi zaffe ez'ebweru bagira okunika ebijja n'okunzijanjaba kubanga sinaba kuteerera bulungi ndowooza n'omubiri gwange so naye okubanga nti nze saagala abantu bamalamu maanyi kubanga abantu abamu katonda taddewo ng'empagi abantu bazzaamu amaanyi famire omukyala n'abantu basanga bakyali mu stable condition ebisaaga bigendamu naye kyinza okugamba nti abantu bange balungi kati stress zaaliwo naye kati balungi mukama ageza abazza oli ayinza okubuuza nti embeera gy'oyiseemu tekuleetedde kubanga atyamu ogambe wa kanzitikanenyemuko ku bigere abasajja bano kama munnange era bambi abamu bankwatibwa ennaku ne bagamba mwana wange tekeraawo abasajja batemu ng'ate bambi olaba banumirirwa banjagala era sometimes ogamba ne bannange kituufu naye ate buli wosiikira amazima obulidde mu nsi y'olukwe buli wola amazima n'otagoogera mu maaso ga mukama oba oyonoona kati ate nze ntya nnyo katonda okusinga omwana w'omuntu bayibuli egamba totyanga oyatta omubiri naye nga tasobola kutta mwoyo wabula ati oyo atta omubiri n'omwoyo ye katonda kati nze ebyo ebyawandiikibwa bye bingumya nendamu nenekuŋŋaanya nezira ku mulamwa agw'okwongera amazima naye nga advice nyingi naye nga ebintu byenjogera si bya mulimba njogera mazima kati sisobola kusirikira mazima muganda wange oligaga nti wakoma otandikira era amazima gendikwera genkyaliko muganda wange sinaba kussa kigere amazima gendiko genkyaliko kubanga nze siina gozaki tebansingisa egyo misango okimanyi nti wali abantu bebasindisa emisango abamu ne babasalira emyaka 15 omusango gubansomera kwambala byambalo by'amagye naye nga kyo si kituufu kubanga military prison oba UPDF they don't have monopoly on the red attire tebayina semateeka oba osomye mu UPDF Act section 60 eyogera ku kye bayita military attire oba ebyambalo by'amagye birina okubeerako ne kye bayita logo oba badge abantu si bambagamba ekyawukanya ku KTV ne TV endala nti KTV eyina logo naye nga zonna TV naye wekitegeeza nti kati eno KTV nga bataddeko logo yaki ya KTV kitegeeza singa logo eyo bagijjako oba eno TV ki oba eno TV ki oba eno TV ki oyinza obutagitegeera kati ne ssemateeka bwetyo wagamba nti ekyambalo ky'amagye kinaabeerangako akabonero
kwa majeke kana bakasazeewo ffe badge ezaffe zetwambala za National Unity Platform era nze onensanga wamaje nga yambadde akakofiira kaffe nga tatuwagira nsobola omugulako omusango nabo kyekimu balina right okutugulako emisango singa tuba twambadde uniform nga ziriko obubonero bwabwe naye si kukwata ne bagamba mwambadde red beret. Excuse me, temulina right ku red beret. Beret mugirinako right nga kuliko akabonero kamwe ak'amagye. Kati bino bye tugamba amagye basome UPDF Act be babikola. Batulene atone gino amasweka ganene bagabayitire mbagategeeri. Sikuveeri kuyola bantu mwambadde ebyamagye. Military attire erina okubeera ng'eriwo labeled. Kyovola baliro ogende Somalia, Uganda ena badge yayo. Kenya naye ina badge yayo. Ne bategatika lino gye lya Uganda, lino lya Kenya, lino lya Tanzania, lino lya Ethiopia. Obokyerera muganda wange. Sikuveera otandika kubuukira bantu mwe mwambadde ebyamagye. N'okwata abantu basibe emyezi 7 on baseless matters. Ate ng'ekisinga okwewuunyisa nti wali abantu bangi abakoze emisango ejja ddala munange nga basse n'abantu. Naye ate nga batambula babunaabuna. Tebabakwata naye n'okwata abantu abatalina musango ate ne mubasira so ebintu ebyo bikyamu. Wawulidde otya wafulumye weero n'osanga nga ba Nubiani baba actually nga baabata Nubiani waliwo Bobby Yanga waliwo abavuka abalabo bakwatire Kalangala olutyo basanze nga bali weero. Of course kuba wali tomanyi kigenda maaso. Banange nakisanyukidde ekintu ekyo. Nakisanyukidde nnyo nage Mukama mulungi. Era nabaddeko nekyali bange ba Idi Mtwe nyogerako ko nabo badde bankubira ku masimu Nubiani badan Magic ba Bobby Yanga n'abalala bangi nnyo bakireewo ba Brian babasanze bwe bonna nabasanze nga bambi ne baga mwana kulikayo kubanga nga tebana kukwata nagenda ngo kubakyalirako ne mbatwaliranga ku byokulyanga ebyo. So bakiriza cause bo bali kitali abakiriza kitali kastoba ne balo ya COVID ozo okulaba omusibe era nagenda nga ndaba basibe abenjawulo nga nkyalira family zaabwe mbawe ebintu. So president yakubideko president yembadde njogera naye dedewo nafuluma nali njogera naye ku WhatsApp tuchatinga abakwata ali mu ggwanga. Nenga we speak with Bobby Wine. Akasemba eri abantu ba constituency. Abantu ba constituency kyenjago bagamba nti actually wasanze nga bawedde mwesubi bo abakulu bambi bagumunyo bo bagumunyo. In fact abamba ngambi fe twali tulinze bageze batekeko okulonda baleke batuulire. Omanyi kati abantu bange banda banga komanda bagamba fe twali tugera kwe commandinga era basimbe omuntu nga yenge musibiro nkugambe bali bagenda bikiriza era bo bali balinze bageze batekeko okulonda nga tebajja bikiriza kubanga ekyo tekyali mu mateeka. So abantu bange nga bwe mwakira ku macha ne munnonda nga ndi mukumira ekyo ndonyizo kyankuba wala bebintu ebimu ebinzizaamu n'amaanyi ne wemba nafuye nga natira okuserera nve ku mulamwa nenga naye waliwo abantu abasukka mu kanaana muganda wange abantu abasukka mu kanaana ne bakira ku macha ne basimba layiro omusana ne gubookya ne bakuwa akalulu kikyamu okera ku macha abantu abo bali amulukwe. So abantu bange njaga okubazaamu amaanyi nisigenda bali amulukwe ate namwe mbasaba temundi amulukwe temuli mbana Uganda lukwe tusigale ku mulamwa tusigale ku nnono za Katonda tusigale nga tukola ekituufu twesige Mukama Bayibuli egamba nga maliriza Bayibuli enfuna omukisa nyaganyo okubulya ne kunjiri ya Mukama ffe Yesu Kristo. Bayibuli egamba ati zimusanze yagamba abamu beesiga amagaali abamu beesiga endogoyi naye ffe twesiga Katonda ffe twesiga Mukama Katonda. Ebyo bitasoboka eri abaana b'abantu bisoboka eri Katonda. Twongere okusaba twongere okuwayo Mukama oyo Katonda eyayamba Gideon n'akuba abalabe be ne batandika okwekuba naffe Katonda ajja tuyamba abalabe baffe batandika okwekuba. Okay kale yoyo kansala James Mubiru kansala wa Lubaga North LC5 kansala achika butere Stewall yabadde mukomero okuva mwezi gwa January mpaka kati naye bamutadde ate n'okuweereza ndoza buli muntu asigale n'essuubi siganda n'essuubi onawooli ndoza abagobera Bayibuli mujjukira bungi abasajja abali mu kikombe ky'omuliro naye tunasobola okuvaamu bali badani ne babasala mu mpologoma ne bafaayo just kubeera nasuubi ne bannaffe abalala bali makomera abakyasibiddwa mu Ngereza tegeerekeka bajja kuleetebwa mu kkooti bajja kuteebwa naawe akyalina embeera gy'oyitamu yonna nga si nnungi weekwase Mukama beera n'essuubi ojja kusobola okuwangula genda amaaso nakusubscribinga likinga sharinga ate n'emboozi no baakuba ogigamba omuntu mulala tukwagala nnyo beera bulungi beera